was Fortunate Nantongo, yemubaka omukyala omulonde wa district ye Kyotera ku myaka 25 egy'obukulu. Mwana muwala ono yazaalibwa wano jjojjuzi mu mwaka 1995 e Rwankoni mu district ye Rakai. Ku nkomerero y'omwaka oguwedde, Uganda yagwamu ekyekango eyali omubaka omukyala owa district ye Kyotera, Robina Ssentongo Nakasirye, bwe yafa mu ngeri ey'ekibwatukira. Ate bwe waayitawo ennaku ssatu, nebba Joseph Ssentongo n'afa. Tusituke tutambule abalaye baffe tubamanyi naye twesige Katonda tujja bawangula. Ekikanga bwakino kyatiise eggwanga lyonna wadde nga minisitule y'ebyobulamu yavaayo n'etegeeza nti bombiriri baafa COVID-19. Nkwatireko kubanga sikyalina maama, sikyalina taata, mmwe mwesigazza ne baganda bange. Byonna mbasaba munkwatireko, byonna maama kitoke yabasuubiza n'ebirooto daddy byabadde alina okutuukiriza ebirooto bya mukyala we bituukirire. Joseph Ssentongo ne Robina Ssentongo Nakasirye be bazaala Nantongo. Olw'okuba Robina Ssentongo yali yeesimbyewo avuganye ku kisanja ekyokubiri, okufa kwe kwaleka abawagizi be batangaaliridde. Era wano muwala we Rose Fortunate Nantongo yazambalira ku mugongo n'agenda ajjuze ekifo nnyina mw'abadde. Nantongo naye yajjira mu kibiina ki Democratic Party oba DP nnyina kye yali akkiririzaamu. Nantongo munnamateeka omutendeke. Primary ey'omusanvu agituulira ku Bright Grammar Primary School mu mwaka 2007. Senior ey'okuna agituulira ku Mount St. Mary's College Namagunga mu mwaka 2011. Senior ey'omukaaga n'agimalira ku St. Mary's Kitende mu mwaka 2013. Awo yegatta ku ssettendekero wa Uganda Christian University n'afuna digiri mu mateeka, Bachelor of Laws, mu mwaka 2018. Okufuukira ddala munnamateeka omujjuvu yeegatta ku bbangulire ekkulu ery'abannamateeka Law Development Center mu mwaka 2019 n'akola postgraduate diploma mu by'amateeka. Era kaakano akkirizibwa okuweza emisango mu kkooti. Bwe yamaliriza okusoma yatandikirawo okukola ne nnyina Robina Ssentongo ng'omuwandiisi we, era buli kimu baakikolanga babiri. Ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi ogwa December omwaka 2022 mu kuziika nnyina Robina Ssentongo, ekibiina kya DP kyamulangirira nti yagenda okuvuganya ku kifo kino nnyina mw'abadde. Olukiiko lwe tusalawo nga lusazeewo nti ssebo pulezidenti tukwanjulire Nantongo Fortunate Reps era omwanirize nga agenda otukwatira kaadi ya Democratic Party. Oyo abo wandibadde obayitako. Naye katutume omubaka waffe Honorable Robina Ssentongo akutuuseeko omubaka waffe mu bwangu. Kimu Uganda tuli bubi. Nantongo ekirowoozo eky'okuyingira ebyobufuzi yakirina naye teyasuubira nti kyali kyakutuukirira mu bwangu bwekityo. Maama we yafa ne tutula ne daddy kubanga naye yali mu mbeera nga si nnungi, naye n'afuba nnyo n'agamba muwala wange tulina otambuza omulimu gwa maama wo. Nambuza oba ndi mwetegefu ogutambuza, ne mugamba ye ndi mwetegefu. Katonda wabanga bwebudde yasazeewo nti bwebuno obudde tulina okutwala omulimu gwa maama kubanga tosobola kuguleka kufiiraawo nga tumanyi nti yali ayagala okukola, naye nensalawo nzije nesimbewo. Olw'okuba yali akola ne nnyina, Nantongo agamba nti yali ayize enzirukanya y'emirimu era yali amanyi buli kimu nnyina kye yali ategese okukolera abantu b'e Kyotera. Nawe namaliriza amateeka nengamba omwaka gwange ogumukanguweeyo nguwe maama ntambule naye mu byobufuzi bye muyambeko nembeera sekretary we. Kati nalaba bwe yava mu bulamu bw'ensi eno bingi bye twali tutegese okukola mu kino ekisanja ekiddako, ne ndabanga abantu b'e Kyotera bagwanidde bafune ebimaama byeyali abategekedde, ne nsalawo nzije nzire mu bigere bye nesimbewo ndabe nga omulimu ogwo gwe yatandika ne gwabadde asuubira okukola ngutwala mu maaso. Wadde nga nnyina yali mukazi wa ttutumo, Nantongo akkiriza nti tayinza kumutuuka naye waakukola ekijja mu busobozi bwe okutuukiriza ebiruubirirwa bya nnyina. Ngenda just gezaako kulaba nga ntuukiriza ebiruubirirwa bye ate era nze nzije nange mu kifaananyi kyange nga Nantongo nange okukola erinnya lyange n'okukola ebyo bye nsobola okukola mu busobozi bwange. Nantongo y'omu ku babaka abato abagenda okukiika mu Paalamenti ey'11 wabula agamba nti wadde ng'emyaka mito ebirowoozo bye bikulu ddala. Abantu bayinza okulowooza oli muto naye mu bwongo bw'obanga oli mukulu mu bwongo oba osobola okukwasaganya embeera zonna ezijja mbi n'ebyobufuzi. Kati nzikiriza nti sisobola kikola nzekka, obviously nkikola n'abantu abannyambako, abayambi bange, mikwano gyange,
ngenda kuba wechitibwa ngenda kuba wesechitibwa ngenda kubele dobozi lyabwe kubanga bansindise kubela dobozi lyabwe nga mama we yali olwedde ndi mukwano gwabwe kubanga kati oli yali mama wabwe kati ndi muwala wabwe omukwano ogwo gwe bali balina wakati wabwe ne mama gwe mukwano gwe ngenda okukuuma ekitiibwa ekyo ate n'obuweereza okubatuusaako ebyo byebeetaaga byensobola okubatuusaako bye batasobola kwetuusaako n'okubasakira lindirira ku lwokubiri olujja nga tukutuusaako mbaka w'omulala.